Let us sing this song together. What can wash away my sins? Nothing but the blood of Jesus. What can wash away my sins? Oh, nothing but the blood of Jesus. Precious, Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. oh, my cleansing this I see. Oh, nothing but the blood of Jesus. Oh, my pardon this I pray. Nothing but the blood of Jesus. Precious, Oh, precious is the flow that makes me White as snow, no other fount I know. Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. no other fount I know. Nothing but the blood of Jesus. Let's pray. Kale katusabe. Heavenly Master, I thank you this wonderful morning. Kitaffe ow'omuggulu tukwebaza amakyaga n'amalungi. In the denominational world, it's a Palm Sunday. Mu nsi ey'eddiini lunaku lwa matabi, To us, we see the day as equivalent to any other day. naye ffe tulaba olunaku luno ng'olunaku olulala lwonna. But we thank you, Father, Era tukwebaza Taata that you have given us another day to live. nti otuwadde olunaku olulala okubeera abalamu. We glorify your name because of that. Tugulumiza erinnya lyo ku lw'ensonga eyo. Everywhere around the world, Buli wantu wonna mu nsi there is cries about the pandemic. waliwo okukaaba olw'obulwadde obutambula. People are dying Abantu bafa in thousands. mu nkumi na nkumi. But Father, in those thousands, you have Father, saved us. Naye mu nkumi ezo Taata ffe otulokodde Preserved otuwonyeza, us for a purpose. otukuumye And we olw'ekigendererwa. believe that is to serve you. Era ekyo tukkiriza nsonga ya kuweereza. Therefore, we pray in the name of the Lord Jesus N'olwekyo Christ. tusaba mu linnya lya Yesu Make Kristo us the instruments of your service. ekyo tufuule ebikozesebwa Let eby'obuweereza bwo. us serve you, Lord. Leka tukuweereze Mukama, And as we are under the blood, era nga tuli wansi let us w'omusaayi. warn other people also to come under the same. Leka tuwenyeeko ne ku balala okujja wansi May w'omusaayi. you bless everyone who is Father on this channel today. Wa omukisa buli muntu ali ku mukutu guno leero. Bless the hearing of the word. Wa omukisa okuwulira kw'ekigambo. Bless their networks. Wa omukisa netiwaaka zaabwe. Bless them with whatever the MOBs they have put on, the Wa data they have put on. omukisa buli muntu alina ky'ataddeyo. May you, Father, cause them to drink from this great well of the Era living water. era Mukama baleetera okunywa ku mazzi gano amalamu ag'ensula ennamu. Bless the hearing of the word. Bawa omukisa okuwulira kw'ekigambo. Where would we be if it was not by the blood? Twandibadde wasenga si musaayi, Because it was the blood. kubanga gwali It musaayi, will be the blood. era guliba And musaayi, it's still the blood era gugenda kuba musaayi that has been keeping us alive. ogukyatukuumye nga tukyali balamu. We thank you. Tukwebaza And we commit even the coming week era tuwaayo ne wiiki ejja mu maaso in go your hands, mu Father. mikono gyo Mukama, Because expectation kubanga okusuubira of our life, Father, okw'obulamu bwaffe in the dying world mu nsi eneefa is always, Father, being narrowed. bulijjo kufunda kweyongera But okukendeera. because we are in the word, Naye olw'okuba tuli mu we kigambo know we have to live, Father. tumanyi tuteekeddwa okuba nga tuli May balamu. you give us another day. Tuwa olunaku olulala nate, Because we are going to feed from you tonight. kubanga leero tugenda kulya okuva gy'oli, Make us move another day. okusobola okuba nga tusobola okutambula olunaku olulala. Bless everything, Lord. Wa omukisa buli kintu In kyonna Jesus' name we mu pray. linnya erya Yesu Kristo mwe tusabidde. Amen. Amiina. God bless you, Mukama abawenye omukisa all viewers mwena mwenna abalaba and listeners. n'abawuliriza.
We thank God for this wonderful moment. twebaza Katonda olw'amakya akalungi akaseera kano And akalungi all around the world that people are watching us. n'abantu mwena mu nsi gye muli abatulaba. Understand, my brother has sent me a message. Nzikiriza nzitegeera muganda wange ampeerereza obubaka He's from Canada watching this. era ng'ava Canada alaba saavisi y'olwaleero. However, it is late night in their country. Newankubadde ng'ewaabwe kiro And our brother, there's other brothers in the US. ate ng'era tulina ne baganda baffe abali mu They Amerika are watching this. nabo batulaba. God bless you, Mukama brothers. abawe nnyo omukisa We abooluganda. love you in the Lord. Tubaagala nnyo mu linnya lya Yesu. To the world, I want to tell you, Eri ensi njagala okubagamba a number of prophecies have been passing. nti obunabbi bungi obubadde butambula God is going to destroy this world. nti Katonda agenda kuzikiriza ensi eno, The end of the world is now pending. nti enkomerero y'ensi etuuse. No, Nedda, no. nedda. This is not the end of the world. Eno si enkomerero y'ensi, But these are judgments. naye kuno kulamula. As I told you the other time, Nga bwe nabagamba ku mulundi guli it is a partial overflowing of the sixth seal. nti kwe kubimba n'okuyiika okw'akabonero ak'omukaaga, Some it's a partial overflowing nti kubimbabimba okw'akabonero ak'omukaaga, of the sixth seal. okw'akabonero ak'omukaaga. We get some little kind of sparks Tufunayo ku bumansukire obutonotono coming from the sixth seal. obuva mu kabonero But the ak'omukaaga. world have ever tested these things are even more than that. Naye ensi jjukira bino yali ebirowoozezaako This is n'ebisingako not awo. the end of the world. Gino si enkomerero When you y'ensi. get time, we shall talk about the pandemics that have ever had in the world has ever faced. Bwe tulifuna obudde tulyogera ku bulwadde obubadde nga butambula mu nsi, The kawumpuli. pandemic, like the Antony's plague, Tujjukira kawumpuli yali mu biseera bya Antony, which was around, it is called the Antony's plague. yayitibwa kawumpuli wa Antony. Yes. Ye. It happened during it was 165. Era nga yaliwo mu myaka gya 160. A number of people died Abantu bangi ne bafa in Britain, mu Bungereza, Asia, mu nsi ya Asia, in Egypt, mu nsi ya Misiri and most in Italy. ne mu nsi y'e Italy. A number of people died. Abantu bangi baafa Around 541 mu myaka egyo egy'etaano mu ana mu ogumu to 552, okutuuka mu 552 there was Justinian plague. waliwo kawumpuli gwe bayita nga wa Justinian. It claimed 25 million people. Era oyo yatwala abantu abasoba mu bukadde 25 They all died bonna baafa from the face of the world. okuva ku maaso When I g'ensi. speak these things, Bwe njogera ebintu bino I have the exact information. nina information ewa ddala. 25 million. Abantu abasoba mu bukadde 25 They died. baafa. Here we only have people infected like Yatsala, around 1 million plus. Kati twakafuna wano abantu abakalwala ono kawumpuli gwe tulina leero balinga kakadde kamu. We don't have more than 300 people died. Tetulinafuna bantu bawera 300,000 people. bantu bawera mitwalo 30 abafudde. So it's not the end of the world. Kale si enkomerero y'ensi. We remember in 1918, Tujjukira mu 1918 there was a pandemic flu. waaliwo obulwadde obwo obwa ssenyiga. By that time, the world had like 1.5 billion population. Ebiseera ebyo ensi yalina akawumbi kamu nga n'ekitundu ak'abantu. And the history says Era ebyafaayo a bigamba third of it died. nti ekitundu kimu ku byakusatu bwonna baafa. Can you explain that? Tubadde tugamba nti mu myaka egyo egya 1918 waaliwo kawumpuli owa ssenyiga eyatambula. Mu biseera ebyo ensi yalina abantu yonna awamu akawumbi kamu n'ekitundu. Naye ku bantu abo abaafa kyali kitundu kimu kyakusatu ku bantu abaafa. 500 million died. Kiregeeza abantu nga obukadde nga 5 baafa. They died. Baafa. The world did not end. Ensi yakoma ku olwo. We had the Black Death. Twalina okufa okw'obuddugavu. The pandemic was called the Black Death, Era ng'okufa okwo kwali kuyitibwa obulwadde bwali buyitibwa Black Death or the bubonic plague. oba bubonic plague. It was around 1346. Gyali myaka nga 1346. Between around 46 to 13. Wakati w'emyaka 53. 1346 ku 1355. And over 200 million in Europe died. Era abantu nga obukadde 200 baafa mu nsi z'e Bulaaya. 200 million. Abantu obukadde 200. That is more than 5 Ugandas. Ekyo kisinga Uganda emirundi ng'etaano n'okusoba. They died. Baafa.
So as we are in this thing here, kati nga tuli mu mbeera eno leero we don't want to complain. tetwagala kwemulugunya We just want to know how to hide ourselves under the blood. naye twagala kuyiga buyizi ngeri gyetusobola okwekwekamu wansi The world has w'omusaayi been facing these things ensi ebadde ng'esisinkana ebintu bino every after some centuries. oluvannyuma lw'emyaka egiwerako And the world has been standing. era ensi bulijjo ebadde ng'ebiyitamu But n'eyimirira now in this hideout, in this lockdown, what we can say, kati mu mbeera eno ey'okubeera wakati nsobola as I okugamba told you that time, that you have to look up. nga bwe nabagala ku mulundi guno tuteekeddwa okutunula waggulu And we have to think of what we can say. naffe tuteekeddwa okulowooza ku ki kye tuteekeddwa I okwogera don't know whether you're still on. simanyi oba mukyaliko So in this thing here, kale mu mbeera eno wano let us obey the rules. leka tugondere amateeka Let us not be persuaded by the people leka tuleme kutwalirizibwa abantu abamu that we have to die all. abagamba tuteekeddwa okufa And when ffenna. somebody hears that he has to die, era omuntu bw'awulira tuteekeddwa okufa when the people they surrender, olwo abantu ne baba nga bawanika they just move on anyhow, ne batandika kutambula nga shake other people's hands, nga bakwata mu mikono gy'abantu joining other, they abuse. ne batandika okuvuma So they abuse social distancing. ne batandika okuba nga tebakkiririza mu They kwewa don't wash mabanga their hands tebanaaba ngalo because their prophets are telling them that we are at the end of the world. kubanga obunnabbi bwabwe butambula bubagamba tuli mu nkomerero We ya are nsi not at the end of the world. tetunnatuuka ku nkomerero ya nsi Biblically, as a Bible believer, I believe nze nga omukkiriza wa bayibuli a nzikiriza number of things have to happen. nti ebintu bingi ebiteekeddwa okusooka There okubaawo must be a Gog and Magog. wateekeddwa okubaawo olutalo lwa Goge There must be other things to be fulfilled. waliwo ebintu bingi ebiteekeddwa okusooka The okutuukira climax of the mark of the beast. walina okubaawo entumbiri y'akabonero And k'omula if God is abasitaani to try today, kati katonda if God is trying today to end the world, kati katonda bw'aba waakukomekereza nsi ero it can take him another 1,000 years. kiteeke mutwalira emyaka emirala nga 1,000 What are egisoba you saying, Pastor? kikyogezaako tegeeza You want to musumba say oyagala kugamba God nti katonda is limited by time? nti akwatibwa obudde No. nedda God cannot destroy the world katonda tasobola kuzikiriza nsi accidentally. nga kyekimuguddeko bugwi God put all his program in the Bible. katonda enteekateeka ze zonna yaziteeka mu If bayibuli he starts today to destroy the world, bw'atandika leero okuzikiriza he ensi has first to wait to also to go through the processes. alina naye okusooka okuyita mu There mitendera must be a rapture. wateeka okubaawo There okwakulibwa must be a 1,000 years reign. wateeka okuba ofuga okw'emyaka So if he 10,000 starts today, kale bw'atandika it will leero take him another more than 1,000 years. to kiba destroy kijja the world. mutwalira emyaka egisoba mu 1,000 emirala okuzikiriza Because ensi God is a prisoner of his word. kubanga katonda bulijjo musibe wa kigambo kye God does not skip his word. katonda tawuuka kigambo He's kye God. ye katonda He changes not. takyuka He knows the beginning. amanye entandikwa So the end from the beginning. amanye enkomerero okuva ku He will ntandikwa not speak something and repent. yali tayinza kwogera kintu neyejjusa God does not apologize. katonda teyeenenya If he is to do so, bw'aba waakukola then he is bw'atyo not omniscient. olwo tabeera katonda amanyi byonna But because he is omniscient, naye bw'aba nga ye katonda omuyinza wa buli he knows kintu how things move on. amanyi buli kintu bwe Now kitambula we must also know, as we shall see in the future, kale tuteekeddwa okumanya nga bwe tuli kimanya gye bujja that what are we going to do nti tugenda kukola tutya in such a mu situation mbeera bw'eti or after this. oba oluvannyuma lw'embeera eno We shall see that. ekyo tujja kukiraba But today, let's go in our Bibles naye leero katugende mu bayibuli zaffe and see the scriptures. tulabe ku I byawandiikibwa don't want to take a lot of time from you. saagala kutwala budde bungi okuva gye muli Let's go back in the book of Exodus, katugende mu kitabo ekyokuva chapter 12. essuula ya 12 That's where we have been reading this day. awo we tubadde nga tusoma ennaku zino Exodus 12:12. okuva essuula ya 12 olunyiri lwa 12 It says, agamba bw'ati For I will pass through the land of Egypt this night, and will smite all the firstborn in the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of Egypt I will execute judgment. I am the Lord. kubanga ndiyita mu nsi ey'emisiri mu kiro kiri ndikuba ababereberye bonna mu nsi ey'emisiri omuntu era n'ensolo era ne ku bakatonda bonna ab'emisiri ndisala emisango nze mukama. And the blood shall be to you for a token upon the houses where ye are. And when I see the blood, I will pass over you. And the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the land of Egypt. awo omusaayi gulibabeerera akabonero ku nnyumba
zammwe ze mulimu nange bwe ndirawo omusaayi ndibayitako so tewalibeera lunge ku mmwe okubazikiriza bwe ndikuba ensi y'e Misiri. When I see the blood, I will pass over you. Bwe ndiraba omusaayi ndibayitako. It's a common reading. Ako kusoma kwa bulijjo. Let's also add on naye katugatteko Exodus 25:8. okuva essuula eya 25 olunyiriri olw'omunaana. Listen to what it says. Era wuliriza bwe kigamba kuva 25 olunyiriri olw'omunaana. Omwana ojja kuneterayo amazzi ag'okunywa. And let them make me a sanctuary, Eka bankolera awatukuvu that I may dwell among them. ndyoke ntuule wakati waabwe. Let us read it again. Katulusome nate. And let them make me a sanctuary, Era bankolera awatukuvu that I may dwell among them, ndyoke ntuule wakati waabwe. according to all that I saw thee, after the pattern of the tabernacle, and the pattern of all the instruments thereof. Even so shall I ye make it. Nga byonna bye nkulaga engeri ey'aweema n'engeri ey'ebintu byayo byonna bwe mutyo bwe mulikola. Now, the other time, Kati ku mulundi we guli talked about look up. twayogera ku kutunula waggulu. And then last Sunday, Era sande eyaggwa we talked about recognizing your word and its message. ne twogera ku kutegeera olunaku lwo n'obubaka bwalwo. And we say, Era twagamba on look up, nti ku kutunula waggulu that it is not looking in the sky. tekitegeeza kutunula mbwengula. Our up is not in the sky, Okutunula kwaffe waggulu si bwengula, but our up naye okutunula kwaffe waggulu is waffe where we expect God. awo we tusuubira okulaba We Katonda. also said in that song of look up, Era twagamba mu bubaka obwo obw'okutunula waggulu that in the days of Abraham, nti mu nnaku za Ibulayimu God was expected to be in the high places. Katonda yali asuubirwa okubeera mu bifo ebya waggulu. And all worshippers Era abasinza bonna had to find God in high places. baalina kusanga Katonda mu bifo ebya And when waggulu. Abraham was to worship God, Ibulayimu bwe yabawo okusinza had to Katonda look up in the sky. yali alina kutunula mbwengula. And when Abraham was to find the promises, Era Ibulayimu bwe yabawo okuzuula ebifo had to ebisuubizo look in the sky. yali alina kutunula Even mbwengula. God himself, Ne Katonda yennyini when he visited him, bwe yamukyalira he tried to remind him yagezaako to keep okumujjukiza looking up, okusigala ng'atunula because that waggulu, was the place kubanga ekyo kyekyali where they ekifo were expecting we God. baali basuubira Katonda okubeera. In the days of Jesus, Mu nnaku za Yesu denominational people abantu ab'ebibiina by'eddiini were fixated. baali baawambibwa bwakwatibwa. No, these days they call it okuloba. Bano ennaku zino bakiyita kuloba. They were fixated into the sky Baali baaloba nga baasigala mu kutunula mu bwengula because of their belief in the God of Abraham. kubanga baasigala bakkiririza mu Katonda wa Ibulayimu. But Jesus Naye Yesu had already descended. yali yakka. God Katonda had already descended yali yakka and had come down to them. nga yakka okubeera mu bo. So when Jesus came, Kati Yesu bwe yajja they kept looking up, baasigala batunula and waggulu. Jesus told them, Yesu "Oh, n'abagamba ye hypocrites, mwe bannanfuusi ye can discern the signs, the faces of the sky, musobola okwawula obwengula but cannot discern the signs of the time." naye temusobola kwawula biseera bya Let biro. us read in the book of Matthew chapter 16. Kati tusome ffenna mu kitabo kya Matayo essula ya 16. Let's start from verse 2 to 3. Matayo essula ya 16 olunyiriri olwokubiri. Those in English Bible you follow. Abali mu Bayibuli y'Olusungu musobola okugoberera. Matthew 16. Matayo 16 olunyiriri olwokubiri. Asoma bw'ati. Naye n'addamu n'abagamba nti bwe buba akawungeezi mugamba nti bunaaba bulungi kubanga eggulu limyuse. N'enkya nti wanaaba omuyaga leero kubanga eggulu limyuse libindabinda. Mumanyi okwawula eggulu bwe lifaanana naye temuyinza kwawula bubonero bwa biro. Now, these were people Kati bano baali abantu that were descendants of Abraham. abaali bazzukulu ba Ibulayimu. They believed in Abraham's gospel, Bakkiririza mu njiri ya Ibulayimu. Abraham's faith. Bakkiririza mu kukkiriza kwa To the Ibulayimu. extent they told Jesus, N'okutuusa nti "We baagamba are of Yesu our father Abraham." nti ffe tuli ba kitaffe Ibulayimu. But when it came to check on where the problem came, Naye bwe kijja mu kuzuula obuzibu we buli, Jesus found them Yesu yabasanga that they can discern the signs, nti basobola okwawula, so they can look in the sky, basobola okutunula mbwengula, but they failed to recognize the signs of the time. naye balemererwa okwawula obubonero obw'ebiro. Who told them to become sky gazers? Ani yabagamba okufuula To some people, people they come to the people nowadays. Abayizi ba ebifa mu bwengula. Ani yabagamba okufuuka abayizi b'ebifa mu bwengula? Yes.
They didn't know that the gospel can change tebamanya nti enjiri esobola okukyuka according to this day. okusinziira ku lunaku lwayo. So they kept looking in the sky Kale baasigala batunula mbwengula because they had a scripture telling them to look up. kubanga baawulira ebyawandikwa nga bibagamba okutunula And in waggulu. nowadays, people are looking in the sky Era ne mu nnaku zaffe abantu batunula because the mbwengula Bible tells them to look up. kubanga bayibuli ebagamba okutunula We waggulu. look up for the purpose. Naye tutunula mbwengula lwa Our kigendererwa. up is in the word. Obwengula bwaffe kye Their kigambo. up in the time of Jesus Obwengula bwabwe mu biseera bya was Yesu to come unto me, O ye labor and heavy laden. kwali mujje gye ndi mwenna mwenna abakonye Now their n'abasitoowereddwa. problem was Kati obuzibu bwabwe they bwali failed to nti recognize their day. baalemererwa okutegeera olunaku lwabwe. Yes, Ye we have every day has its message. buli lunaku lulina obubaka Each bwalwo. day has its message. Era buli lunaku lulina obubaka That's bwalwo. why Yensonga when lwaki John was given the message to Yokaana bwe yaweebwa obubaka the seven church ages, eri amakanisa omusanvu, each church buli kanisa had a different message. yalina obubaka bwayo. Today, Leero I want to talk about something new, njagala njogera ku kintu ekipya, but I just want Brother Joseph to get me a song. naye njagala ogala Joseph Then I come afuneyo to sing. oluyimba nkomewo nate. Christ our Redeemer Died on the cross, died for the sinner, paid all his due. Sprinkle your soul with the blood of the Lamb, I will pass over you when I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. At the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. At the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Hallelujah. We Hallelujah. thank God we are back now. Twebaza Katonda tukomyewo nate. You see, there have been a kind of a disturbance in the network. Wabaddewo okucyankalanamuko ku network. Some people have been complaining. Abantu abamu nga They're beemulugunya not getting us clearly. tebatufuna bulungi, But I think it is partial, not everywhere. naye ndowooza nti tekiri buwantu wonna, Others kiri are buwantu bamu getting nabo. us well. Abalala batufuna So bulungi. you will bear with us. Kale mujja Those who are tugutuliza going to miss us, abo bagenda okutatufuna leero, please, you'll find us on the YouTube. mujja tusanga ku YouTube. Now I'm going to talk about the blood. Kati ngenda kwogera ku musaayi. When I see the Nti blood, bwe ndiraba I omusaayi will pass
pass over you. ndibayitako. I am going to talk about the blood, Ngenda kwogera ku not musaayi in the way si mu ngeri that the people are fixated to the blood. ey'abantu okuba nga baalobera mu musaayi Because baakwatirayo everywhere, nti kubanga buli whether watu a wonna believer, buli akkiriza a non-believer, Ataki- whether a believer, buli amukkiriza oba mukkiriza, a non-believer, atali mukkiriza whoever moves on, buli atambula wonna just say, I'm covered by the blood. atambula agamba nti ndi wansi By the blood of w'omusaayi Jesus. omusaayi gwa yesu. Now I'm going to talk about the blood. naye ngenda kwogera ku In musaayi this, mu we kino are going to see tugenda kugalaba why was it to be the blood. lwaki kyali kirina kuba musaayi. Secondly, ekyokubiri why was it to be the blood of the Lamb. lwaki gwali gulina kuba musaayi gwa mwana gwa ndiga. Thirdly, ekyokusatu what is the blood of our day? omusaayi ogw'olunaku lwaffe kye ki? Why was it to be the blood? lwaki gwali gulina kuba Why did musaayi? Jesus want the blood? lwaki yesu yayagala Why did omusaayi? God want the blood? lwaki katonda yayagala omusaayi? Secondly, ekyokubiri why was it to be the blood of the Lamb? lwaki gwali gulina kuba musaayi gwa mwana gwa Why ndiga? was it to be the blood of the Lamb? lwaki gwali gulina kuba musaayi gwa mwana gwa Then ndiga? thirdly, ekyokusatu what is the blood of our day? omusaayi ogw'olunaku lwaffe gwe guliwa. When we understand this, bwe tutegeera bino then we will be able to apply what we know. olwo tujja kuba tusobola okukozesa kye tumanyi. Because I told you at the time, kubanga nabagamba ku mulundi apply guli the blood. mukozese And omusaayi. people, they don't know the blood. abantu nga tebamanyi Others musaayi. will just get the blood of swine. abalala bafuna musaayi gwa Others mbizi. will just get the blood of bulls. abalala bajja kufuna musaayi gwa nte Others will nnume. just get any blood. abalala bajja kufuna musaayi gwonna But gwe when we talk basanze. about applying the naye blood, bwe twogera ku kukozesa it omusaayi also must be clear. kiteekeddwa okuba nga kitegeerekeka. Why was it to be the blood? lwaki gwali gulina kuba musaayi? The answer is ekyokuddamu kiri because nti it was the blood in the beginning. kubanga gwali musaayi ku lubererye. Hallelujah. haleluya. When sin dropped in, ekibi bwe kyayingirawo the Bible says bayibuli they egamba hid themselves beekweka. first. okusooka Secondly, ekyokubiri they thought it was not enough to hide, baalowooza nti tekimala bumaze okwekweka. and again they waved themselves leaves olwo ne of a fig. bafuna amakoola g'omuti omutiini ne beebikka. They hid themselves, beekweka and again they waved the fig leaves and hid Ate- and covered themselves. ate era ku kwekweka ne bagattako okufuna amakoola ag'omuti omutiini ne beebikka. The Bible says, bayibuli egamba but God came down calling them. nti katonda n'akka n'ajja ng'abayita He found them n'abasanga that it was not enough. nga tekimala. So he removed the covering kale n'abajjako of okwebikka the leaves kwabwe of the fig okw'ebikoola okw'omuti omutiini and wrapped them n'ababikka bw'atyo the lamb's body. n'eddiba ery'omwana gw'endiga. You know, the lamb's body is the skin. omanyi omubiri gw'endiga gugulire eddiba. That's how we see. ekyo bwe tukiraba. God got a skin katonda yafuna eddiba and wrapped them. n'ababikka. When they sinned, they hid themselves. bwe baayonoona beekweka They waved themselves leaves. ne beefunira amakoola They covered themselves. ne beebikka. And God, what he did, katonda kye yakola he found them there. n'abasanga awo we baali They were covered. nga They beebisse had hidden themselves. nga beekwese. But God removed the leaves naye katonda n'abaddako amakoola and gave them the lamb's skin. n'abawa eddiba ly'omwana gw'endiga. Somebody may wonder, omuntu omu ayinza okwewuunya when God got the skin, where God did he get the skin? nti katonda yaggyawo eddiba. The skin of the lamb. eddiba ly'omwana gw'endiga. Because even the Bible says, kubanga ne bayibuli egamba before sin entered man, ng'ekibi tekinnajja eri there omuntu was nothing did die. tewaaliwo ekintu na kimu ekyafa. But where did God get the skin? naye katonda yaggyawo eddiba. When you go in the Bible, bw'ogenda mu in bayibuli the book of Revelation chapter 13, mu verse kitabo 8, ekyokubikulirwa essuula ey'ekumina we olw'omunaana shall see that later. tujja kukiraba ekyo But the oluvannyuma. Bible says naye bayibuli that the egamba true worshippers of God nti omusinzi omutuufu owa katonda are those people be bantu abo whose names amanya were gaabwe put nga in the gaateekebwa Lamb's book of life, mu kitabo eky'obulamu eky'omwana which gw'endiga lamb was slain ng'endiga eyo before yattibwa the foundation of the nga world. n'emisiri gy'ensi teginnabaawo. And when you talk about before the foundation of the kale world, bwe tuba twogera ku misiri gy'ensi nga before teginnabaawo Adam was, nga adamu tannabaawo God slain the lamb. katonda yatta omwana He gw'endiga slew his lamb. yatta ondiga ye Before Adam was, nga adamu before tannabaawo the earth was, ng'ensi before tennabaawo the world was, ng'ensi tennatondebwa God slain the lamb. katonda yatta omwana gw'endiga.
And that lamb era omwana was gw'endiga ogwo prepared for the worshippers. gwateekerwateekera olw'abasinza. Now in the later days, Kati mu nnaku all ez'oluvannyuma people shall worship the beast. abantu bonna balisinza They ensolo, shall worship the beast. balisinza ensolo, Save the people okuggyako whose names are written in the Lamb's book of life. abantu abo amannya gaabwe agawandiikwa mu kitabo eky'obulamu eky'omwana Not your gw'endiga. neighbor's lamb, Si omwana gw'endiga ogwa but the mulirwanawo, lamb which was slain naye endiga eyattibwa before the foundation of the nga world. n'emisingi gy'esito ginnabaawo. Do you see that the lamb was slain before you did appear? Okiraba nti omwana gw'endiga gwattibwa nga tonnaba This is nakulabika. what we call predestination. Kino kye tuyita okumanyibwa okwedda. That's why Y'ensonga when lwaki Cain wanted to worship, Kayini bwe yayagala okusinza he didn't have a base. teyalina nsibuko, He wrapped himself in the fruits. ye yeebika mu bibala. I can see him calling fig fruit Nsobola okumulaba ng'akuŋŋaanya ebibala eby'omuti omutini and other fruits, n'ebibala ebirala and byonna was not accepted. n'atakkirizibwa. When Abel, Aberi a true worshipper, omusinzi whose omutuufu, name was erinnya lye nga in the lyali Lamb's book of mu life, kitabo eky'obulamu eky'omwana which gw'endiga poured the blood ogwayiwa omusaayi before Adam and the world was. ng'ensi tennabaawo, He brought the lamb, the blood of the lamb, ye yaleeta omusaayi gw'omwana and gw'endiga was accepted. n'akkirizibwa. Why? Lwaki? He was there Yaliyo before the foundation of the world. nga n'emisingi gy'ensi teginnabaawo. He knew the true worshippers, Yamanya okusinza how they okutuufu, can worship. engeri abasinza abatuufu gye basobola And what he okusinza. did, Era kye He yakola brought the lamb yaleeta omwana gw'endiga because he saw it there kubanga yagulabayo outside eri in eternity. mu butaggwaawo. And when he came here, Era bwe yajja wano he, a true worshipper, ye omusinzi knew omutuufu how it is done. yamanya engeri He gyekikolebwamu brought the blood n'aleeta of omusaayi the animal, ogw'ensolo, not every si animal, buli nsolo but yonna, the blood naye omusaayi of the lamb. ogw'omwana Because gw'endiga. the lamb Kubanga endiga is the type kyekifaananyi of the true blood, the true lamb eky'endiga entuufu in eternity. mu butaggwaawo. Praise God. That's why Y'ensonga lwaki when Philip Firipo found Nathanael bwe yasanga Nasanayiri being confused in the denomination of fig tree, ng'atabuddwa mu kibiina ky'amadiini eky'omuti omutiini, he called him away. n'amuyitayo. Why are you here? Lwaki oli wano? We have seen him Kubanga tumulabye that the oyo prophet spoke of. bannabbi gwe baayogerako. He was there Yeah. in a fig tree. Yaliyo awo mu muti omutiini. You remember Abel Ojjukira Aberi was in a fig tree. yali mu muti omutiini. Sorry, Cain was in a fig tree. Ojjukira Kayini yali mu muti omutiini. Wrapped himself in the leaves of the fig. Era ne yeesiba mu makoola g'omuti omutiini. But Abel Naye Aberi had to go with the lamb ye yalina kugenda na mwana gwa of ndiga the true worshipper. ag'okumusinza omutuufu. And now Nathanael Kati Nasanayiri was under the fig tree, yali wansi w'omuti under the omutiini, shade wansi of the w'ekisiikirize denominational fig tree. eky'omuti omutiini ogw'ekibiina ky'eddiini. And Philip called him, Firipo n'amuyita, "Come away, vaayo eyo it is rotten." kubanga guvunze. So come to the lamb. Jangu eri omwana gw'endiga. And when he saw him, Era bwe yamulaba, he saw whom John called the Lamb of God. yamulaba oyo Yokaana gwe yayita akaliga ka So it Katonda. is the blood Kale musaayi of the Lamb ogw'omwana gw'endiga right from the beginning. okuviira ddala ku lubereberye. God does not demand fruits. Katonda teyeetaaga bibala. In the beginning, Ku lubereberye there was no fruits to worship. tewaaliwo bibala bya kusinza. So it was to be the blood. Kale kyali kirina kuba musaayi. That's why it has to be the blood Y'ensonga lwaki kirina kuba and musaayi the blood of the Lamb. era omusaayi ogw'omwana gw'endiga. Why was it to be the blood of the Lamb? Lwaki gwali gulina kuba musaayi gw'omwana gwa ndiga? Because the Kubanga sacrifice character, enneeyisa eno ey'okuwaayo saddaaka, a character of a sacrifice matters a lot. kubanga enneeyisa ey'okuwaayo saddaaka y'ensonga enkulu. It must be given humbly. Erina okuwaayo mu ngeri ey'obwewombeefu. The sacrifice must be given humbly Saddaaka eweebwayo mu ngeri ey'okwetoowaza. and the humblest animal we see Era tumanyi bulungi nnyo nti ensolo esinga okuba enneewombeefu is the lamb, gwe mwana and gw'endiga. the meekest bird we know Era ekisolo ekiteefu kye tumanyi is the dove, ye jjuba, the meekest bird. ekinyonyi ekiteefu. So it prophesies of Christ, Kale kiragula Kristo, the eternal sacrifice. oyo saddaaka etaggwaawo. He was humble. Yali That's muwombeefu. why Y'ensonga we lwaki must see ourselves naffe tuteekeddwa okweraba being humble in prayers. nga tuli bewombeefu mu kusaba. We are giving out our bodies, Tuwaayo emibiri a gyaffe humble sacrifice, nga saddaaka enneewombeefu acceptable before God, ekkirizibwa mu maaso ga Katonda, reasonable service to God. okusobola okuweereza mu maaso ga
as it was Katonda written in the book of Romans 12:8. nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo ky'abaruumi 8. Yes, he wants a lamb, ye ayagala saddaaka the omwana humble gw'endiga animal. naye ensolo ye neewombeefu. Hallelujah. Haleluya. Mumufuneyo ku mazzi agabuguma. Yes, he wants the lamb, ye ayagala omwana the gw'endiga humble animal, ensolo ye not the neewombeefu, lion, si empologoma, not the blood of the lion, si omusaayi not ogw'empologoma, the blood of the elephant, si omusaayi ogw'enjovu, not the blood of the rhinoceros, si omusaayi gw'envubu ogw'enkula, yes, not the blood of the hippopotamus, si omusaayi ogw'envubu, not the blood of the giraffe. si omusaayi ogw'entugga, Those are great animals, kubanga ezo ensolo but z'amaanyi. he wanted the blood of the lamb. naye yali ayagala omusaayi ogw'omwana gw'endiga, The blood of the lamb. omusaayi ogw'omwana gw'endiga. What is the blood of our day? omusaayi ogw'olunaku lwaffe kyeki? We are going to see that. kubanga tugenda kukiraba ekyo. As we have said, Jesus said, when I see the nga blood, bwe tugambye nti yesu yagamba bwe ndiraba we omusaayi, must also understand what is the blood of our day. naffe tuteekeddwa okutegeera omusaayi ogw'olunaku lwaffe gwe Now, guliwa. this is the question kubanga kino kibuuzo that makes a difference ekireeta enjawulo between the denominational believers wakati w'abakkiriza ab'eddiini and the true worshippers. n'abasinzi abatuufu. What is the blood of our day? omusaayi ogw'olunaku lwaffe gwe guliwa. When you recognize the blood of your day bw'otegeera omusaayi ogw'olunaku and lwo you apply it, n'ogukozesa, then you are saved. awo olokolebwa. We find many people calling upon the blood of Jesus Christ. tusanga abantu bangi nga bakoola omusaayi gwa yesu, But what comes in their mind, naye ekijja mu ndowooza yaabwe somebody cannot tell it. omuntu tasobola kukinnyonnyola. Some people, what comes in their mind when they call the blood of the Lord Jesus Christ, abasinga ekijja mu ndowooza yaabwe bwe bayita omusaayi gwa is yesu, just the chemistry. kwe omusaayi guno ogwa bulijjo. Do they understand what they are calling? naye bategeera kye bayita, Do they understand it when it comes? bategeera bwe guba guzze Is it a mere chemistry that you have to take on? nti musaayi guno ogwa bulijjo ge tuteekeddwa So okukozesa. we find many cars Kale with the scripts on, tusanga amamotoka with the mangi stickers on, nga gawandiikiddwako and covered by the obupande blood of Jesus. bikkiddwa wansi w'omusaayi gwa yesu. Jesus is Jesus yesu as a person. ng'omuntu Hallelujah. ye He is not the blood, yesu ng'omuntu si gwe musaayi, but the blood signifies something there. naye omusaayi gulina kye gwoleka. Jesus yesu is the lamb gwe mwana gw'endiga that contains the blood. ogulina omusaayi. So what do you understand kati kyotegeera when we say we are covered by the blood of Jesus? bwe tugamba nti tubikkiddwa n'omusaayi gwa yesu. Now in the Old Testament, kati mu ndagaano we enkadde were only given the blood on the altar. twaweebwanga omusaayi ku kyoto. If you can take that word only. I'm talking about the blood of Jesus Christ and how the blood of Jesus Christ must be applied in our lives and how the blood of Jesus protects our lives. We must first understand what the blood is. And when we understand what the blood is, then we'll be able to apply what we are talking about. But if we don't know what we are going to apply, we shall even apply sugar. Yes. We shall even apply juice. Yes. We shall even apply anything. We must first know Yeah. what we call the blood. Be careful, please be attentive and listen to me. Yeah. What the blood is. We are going to take this by the Bible because as we have seen in the book of Genesis, the blood has been coming. Yeah. Cain brought the fruits and was not accepted. Abel brought in the blood and was accepted. And not every blood, but he brought the blood of the lamb. That's what the Bible says. When we go even further, we find out Nathanael was under the fig tree, like his father Adam, like his first people, how they were. When they got sin, when they sinned, they went under the tree. Yeah. They went under the hiding. And when Philip came, he found him under the tree. He was confused. Yes, He sir. didn't know which is which is God the Father, which is God the Son, which is things like that. And he told him, the Lamb has come to make all things clear. Come away from the fig tree. And Jesus told him, when Philip called you, Yeah. when you were sitting in a sorry, not a religion, you were sitting under the fig tree. I saw you. That means predestination. What we are going to talk about. But now we are going to see which blood, so that we'll be able to go. Blood. People are dying. People are losing their spiritual lives. People they don't know where to go. They are paying money to rubbishes. People are their money are being consumed by liars,
not knowing where the blood is. They don't know the place of refuge. That's what we're talking about. Now, where we are, in the Old Testament, mu ndagaano enkadde we were told twagambibwa that the blood was only given nti omusaayi gwaweebwanga on the altar gwateekebwanga ku kyoto as an atonement. ng'okutangirira Only kyokka in the Old Testament, the blood was only put on the asses, mu ndagaano enkadde omusaayi tegwateekebwa mu vvu on the horses, oba ku mbalaasi on the chariots. oba ku magaali The blood was put on the altar. naye omusaayi gwateekebwanga ku kyoto We are not going to explain that more, but Tetugenda let us just see kukinnyonnyola the nnyo. scripture for it. naye katulabe ekyawandiikibwa And kyakyo then we proceed to the point. olwo tweyongereyo ku Because nsonga time is enkulu going, I want to conclude. kubanga obudde bugenze ate njagala omumaliriza Leviticus chapter 11, 17. ekitabo ekyabaleevi essula ey'ekumi I want to read verse 11. njagala okusoma olunyiri lw'ekumi Leviticus 17:11. baleevi 17 olw'ekumi For the life of the flesh is in the blood, kubanga obulamu buli mu musaayi and I have given to you upon the altar era ngubawadde ku to kyoto make an atonement for your souls. okutangirira obulamu For bwammwe it is the blood kubanga that omusaayi makes an atonement for the kwe soul. gutangirira olw'obulamu Because the blood of the flesh kubanga omusaayi ogw'ennyama is in the blood. So the life of the flesh kubanga obulamu obw'ennyama is in the blood. buli mu musaayi That's why God gave us the blood. y'ensonga lwaki katonda yatuwa omusaayi To bring back life. okukomyawo obulamu And life was of the animals era obulamu obw'ensolo was hidden bwali bwakwekebwa in the life of the animals was hidden in the blood. era obulamu obw'ensolo bwali bwakwekebwa mu musaayi oba bukwekebwa mu musaayi Had it been that the life of the animals senga kyali nti obulamu obw'ensolo was in the hooves, bwali mu mayembe God would hooves. ebinuulo God would give us katonda yandituwadde the hooves ebinuulo on the altar. ku kyoto Had it been that the blood senga kyali So the nti life obulamu of the animal obw'ensolo was in the horns, bwali mu mayembe God would give us the horns on the altar. katonda yandituwadde amayembe ku kyoto But God gave us naye katonda yatuwa the blood omusaayi for the atonement olw'okutangirira on the altar ku kyoto because kubanga the life obulamu we were hunting for, bwe twali tunoonya it was hidden in the blood. bwali bwakwekebwa mu musaayi The reason God gave Moses the blood of the lamb ensonga lwaki katonda yewa musa omusaayi gw'omwana gw'endiga was because God had already asked Moses kyali lwakuba nti katonda yali amaze okubuuza musa to make him a sanctuary okumukolera awatukuvu that God may dwell among Israel. katonda asobole okutuula mu isirayiri God dwells in a sanctuary, katonda atuula awatukuvu and the word era sanctuary ekigambo awatukuvu does not mean a church. tekitegeeza kanisa Sanctuary means a holy place. awatukuvu wategeeza ekifo ekitukuvu Birds, ebinyonyi they have their nests. birina ebisu byabyo Foxes, ebibe they have their holes. birina obunnya bwabyo Fish, ebyennyanja have their seas. birina ennyanja mwe zibeera Lions, empologoma have their dens. zirina ebisulo mwe bisula Pigs, embizzi have their pens. zirina ebisulo byazo Dogs, embwa have their cages. zirina ebisifo byazo But our God naye katonda dwells in waffe a sanctuary. abeera awatukuvu And a sanctuary era awatukuvu there must be life. wateekeddwa okubaawo obulamu And a sanctuary era awatukuvu is the source, y'ensibuko is the spring of life. gwe muyiika gw'obulamu We got the sanctuary because we go there for our life. tugenda awatukuvu kubanga tugendayo olw'obulamu The bwaffe living God katonda omulamu is God ye katonda because it dwells in a sanctuary. kubanga abeera awatukuvu And the life era obulamu of the blood Obwomu- of the animal obulamu obw'ensolo was in the sanctuary. bwali Sorry, awatukuvu was in the blood. bwali mu musaayi And we could not go era twali before tetuyinza God mugenda mu maaso ga because we katonda were sinners. kubanga twali boonoonyi And a sinful life cannot go era obulamu obw'omwonoonyi tebusobola in the kgenda sanctuary. watukuvu Therefore, in the Old Testament, n'olwekyo mu ndagaano the enkadde animal blood, omusaayi the ogw'ensolo blood of the lamb, omusaayi ogw'omwana gw'endiga had to go gwali in gulina the name of us gwali gulina okugenda mu kifo because we kyaffe could
not have access to the sanctuary. kubanga ffe twali tuyinza kgenda So the watukuvu lamb's blood, kale omusaayi gw'omwana gw'endiga because the lamb is an innocent animal, kubanga omwana gw'endiga ogwo gwe kisolo ekitalina very musango humble, nga it kyowombeefu had to go there kyali kirina in okugendayo our state. mu kifo kyaffe That's why there was a wall, a curtain, yensonga lwaki waaliwo and olutimbe the high priest had to take the era blood. nga kabona omukulu alina okutwala That omusaayi blood that was taken in there omusaayi ogwo gwatwalibwangayo represented me. gwali gukiikirira It nze went there in my name. gwagendangayo mu kifo kyange Atoned for my ne sins. kutangirira ebibi When byange God could ask, katonda bwe who yabuusa is that trotting in my ani sanctuary? oyo atambulira awatukufu Then the wange blood of the awo Lamb omusaayi gw'omwana gw'endiga belched back. gwali gulina okuddamu I am so and so. nti nze gundi ne I gundi have come to represent nti him. nze kukiikirira gundi But the life of the blood naye omusaayi gw'omwana of the gw'endiga animal ogw'ensolo could not come back to us. gwali teguyinza kukomawo gye tuli So we could not have that unity. bwe tuti twali tetulina kubeera na bumu Fully with obwo God. nga tuli wamu ne Remember, katonda I'm trying to answer a mind jjukira ngezaako okuddamu which endowooza would say eyandigambye that God, nti katonda that I'm covered by the blood of nti Jesus. mbikkiddwa omusaayi gwa yesu But when you ask that mind, naye nga bw'obuuza endowooza eyo my question about the blood of ku Jesus, kibuuzo ku musaayi gwa yesu it dealt with the blood. endowooza eyo lyebusabuusa We omusaayi must be able to tell the people katuteekeddwa okuba nga tusobola how we okugamba are abantu covered by the blood of engeri gye Jesus. tubikuddwa mu musaayi gwa yesu Now, when Moses was making a holy place, kati musa bwe yali akola ekifo ekitukuvu when he was making a bwe sanctuary, yali akola awatukuvu God's purpose ekigendererwa kya katonda was God to dwell among his people. kyali katonda okutuula mu bantu In be the book of Exodus, mu kitabo ekyokuva chapter 25, essuula eya 25 it says like this. agamba bw'ati Exodus 25, kuva 25 verse 8. olunyiri omunaana lweyosoma Exodus 25, okuva 25 let me read verse 8. kansome olunyiri olw'omunaana 25, kuva essula ya 25 verse 8. olunyiriri lwa munaana He says, agamba bw'ati and let them make me a sanctuary that I may dwell among them. era bankolera obwatukuvu ndyoke ntuule wakati waabwe How am I going to do it? ŋŋenda kukikola ntya Moses is asking himself, musa yeebuuza how are we going to do the sanctuary tugenda kukola tutya watukuvu awo that katonda God may w'ayagala? dwell among them? katonda asobole okutuula wamu nabo According to all that I saw thee. That's verse 9. olunyiri olw'omwenda agamba nga byonna bye nkulaga After the tabernacle engeri and the eyaweema pattern n'engeri of ey'ebintu all the instruments thereof, byayo byonna so that shall ye make it. bwe mutyo bwe mulikola How did Moses had to make it? musa yali ayinza kukikola atya According to all that I saw thee. nga byonna bye nkulaga Now God was showing Moses kati katonda yali alaga musa something, ebintu and God was showing him how the tabernacle is going to be, era katonda amulaga engeri weema eno gyegenda okubaamu and the sanctuary is going to be. era n'engeri awatukuvu gye wagenda okubaamu So Moses, what he did, kati musa kye he yakola did not copy it. teyakikoppa What Moses did, musa kye yakola he did not just bring it. teyakireeta buleesi He just copied naye wabula yakikoppera from ddala what he saw in the eternity. okuviira ddala ku ekyo kye yalaba What mbutaggwawo I'm trying to say that even the lamb kyengezaako okugamba nti n'omwana that gw'endiga is gwennyini slaughtered here, gwe yatta wano he saw it in eternity. musa yali yagulaba There mbutaggwawo was a pattern that Moses had to follow. waaliwo enkola ey'ebintu musa gye yali alina Now okugoberera notice that God said, kati weegereze nti do katonda it yagamba after the pattern of the tabernacle you are seeing here. kikole nga bwe miikulaze bwe biri So there was a pattern kale waaliwo enkola which existed in heaven. eyaliyo mu ggulu Now that was a pattern era eyo ye yali that enkola Moses copied musa gye yakoppa to make the sanctuary of God okusobola okukola watukuvu wa here katonda on earth. wano ku nsi Now that pattern kati enkola eyo where the blood was, omusaayi we gwali which he copied, gye yakoppa is what we are going to talk about next week. kye tugenda okwogerako wiiki When I will ejja be finishing this sermon, bwe ndiba mmaliriza samoni yaffe eno mark you that you have not gone to see the blood. naye jjukira nti tetugenze mu kulaba It has omusaayi been a foundation. gubadde musiigi Don't musiigi miss us next week. temusuba sande ejja We are going to see the blood, tugenda kulaba and then omusaayi we know how to apply the blood. tumanye n'engeri Not ey'okugukozesaamu just staying ourselves, we are covered by the blood of si Jesus. kugamba bugambi twebise n'omusaayi gwa I yesu cover the house with the blood of ennyumba Jesus. nzibisa omusaayi gwa yesu I cover my children with the blood abaana of bange Jesus. mbabisa omusaayi The gwa yesu blood was given to us upon the altar omusaayi gwatuweebwa ku in kyoto the sanctuary. awatukuvu Shall
Shalom, God bless you. Shalom, Mukama abawenye omukisa. Those who know the blood, stay under the blood. Abamanyi omusaayi musigale Those wansi who doesn't know the w'omusaayi. blood, Abatamanyi musaayi. please, eager to know about it. Bambi mufeeyo okumanya Next kyo time, omulundi We ogujja shall see the blood. tujja kulaba omusaayi. Shalom, God bless you. Mukama abawenye omukisa. Stay well. Musigale bulungi. Obey the government rules. Mugondere ebiragiro bya We are praying gavumenti. for you under this lockdown. Tubasabira wansi w'okubeerawo We are akatono. still in God's church. Tukyali wansi w'ekkanisa ya As Katonda. believers of St. Eagles Church, Ng'abakkiriza ba St. Eagles Church. we are keeping the social distance, Tukufaayo nnyo ku kukwewa amabanga. but not the soul distance. Naye si mu kwewa amabanga okw'emmeeme. God bless you. Shalom. Mukama abawenye omukisa emirembe gya Yesu. When I see the blood, I will pass over. Bwe ndiraba omusaayi ndibayitako. When I see the blood. When I see the blood. When I see the blood, I will pass over you. when When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. With your eyes closed, amaaso go gazibiriza just think about the blood on the altar. lowooza ku musaayi ku kyoto He has said, the pastor, agambye omusumba that the blood ky'omusaayi was given unto us on the altar. gwatuweebwa ku kyoto For what purpose? lwakigendererwa ki To atone for our sins. okutangirira ebibi byaffe It required to be the blood, kyali kyetaagisa musaayi not the blood of any other animal, si musaayi gwa nsolo yona not the blood of a lion, si musaayi gwa mpologoma not the blood of a giraffe, si musaayi gwa ntugga not the blood of a crocodile, si musaayi gwa ggoonya but the blood ey'omusaayi of the lamb. ogw'omwana gw'endiga Because from the beginning, kubanga okuva ku lubereberye when sin came into man, ekibiba kyajja eri omuntu man tried to cover himself with the fig leaves, omuntu yagezaako okwebikala n'ebikoola with the denominational leaves. n'ebikoola by'ebina by'amadiini But when God came calling, naye katonda byejja ng'ayita the fig leaves was not sufficient. ebikoola byali tebiyinza kumala The fig leaves could not atone for our sins, ebikoola byali tebiyinza kutangira but bibi they required the blood ewaali wetaagisa omusaayi and the blood of the lamb. n'omusaayi gw'omwana gw'endiga And this lamb era omwana gw'endiga guno was slain before the foundations of the world. gwattibwa nga n'emisiza ensi ginnabaawo Revelation has said, eggulo agambye for they will all worship the beast, kubanga bano basuza ensolo except them that are written in the Lamb's book of life, okuggyako abo bakawandiika mu kitabo ky'obulamu ky'omwana which gw'endiga was slain ogwo gwattibwa before the foundations of the nga world. n'emisiza ensi ginnabaawo There is a lamb waliwo omwana that gw'endiga was slain ogwattibwa before the foundations of the nga world. n'emisiza ensi ginnabaawo And that lamb era omwana gw'endiga was slain wattibwa for the purpose of atoning for my sins kigenderera ekyokutangira ebibi byaffe before the foundations of the nga world. n'emisiza ensi ginnabaawo That same era blood omusaayi ogwo gwegu of that lamb ogw'omwana gw'endiga is ogwo here today, guli wano ekyawonako is just next to you guli kulirawo to nyawo atone for your sins. okutangira ebibi byo Thank you, Jesus, webale yesu for you knew us kubanga watumanya before the foundations of the nga world. n'emisinzo yose ginabaawo Thank you, webale Father, taata because you knew kubanga watumanya that there is nothing tiwamanya nti tewali that can wash away my sins ekikusobola okunaasawo ebibi but byaffe the blood of the Lamb. okugjako omusaayi gwa yesu Father, keep us under that blood. taata tukuume wasiwa omusaayi Let us get to know leka twongere okumanya the reason of the blood kikigendwa ky'omusaayi and why the blood of the Lamb. era lwaki omusaayi gwe And there we shall have our refuge. era tujja kubawo n'obuddukiro We shall be tujja victorious. kuba bawanguzi We shall be conquerors. tujja kuba bawanguzi n'obukirawo We shall prevail tujja kuwangulira when we ddala shall be under the blood. tunabeera nsi
w'omusaayi. Keep us under the blood, Father, Kubira wansi w'omusaayi taata. and let us see victory. Era tulabe obuwanguzi. In Jesus' mighty name we Mu pray. linnya lya Yesu Kristo bwe tusabye. Father, we are putting this week before you. Kitange tuteeka wiiki eno mu mikono gyo mu maaso We go. can do nothing Tetulina kye tusobola kukola on our own. ku lwaffe. But when you come, Naye bw'ojja we can prevail. osobola okutuwanguza. Let us overcome throughout this Leka week, tuwangule okuyita mu wiiki eno. even under the lockdown. Era ne wansi olinakubeera tukyali mu mbeera ey'okubeera wamu nga twesibiddewo. Let none of your people Leka waleme okuba omuntu yenna. that is watching this service today Abasaabisi olunaku olwaleero. see any challenge in this week, Alaba okusomozebwa mu wiiki eno. but let them see victory Naye leka balabe obuwanguzi. with the blood of God, N'omusaayi gwa Katonda. the blood of their day Omusaayi gw'olunaku lwabwe covering nga them. gubabikka. We believe, Father, Tukkiriza taata that you've not left us, tetulese but we believe naye tukkiriza that we are still with you. tetukyali naawe. In Jesus' mighty name Mu we linnya lya pray. Yesu Kristo. Amen. Amiina. And amen. Era amiina. And amen. Era amiina. You can clap for Jesus. Tusobola okubirako Yesu mu ngalo z'amaanyi. And we thank you, Father. Era twebaza Yesu. I welcome you once again Era mbebaza nate from our service. kuba ku lisawo kuba mu saabisi yaffe. That has been our service today. Yebadde saabisi yaffe leero. And that has been our subject Era today. kuba ekyokuyigako kyaffe leero. The pastor is going to continue Subaafu agenda kweyongera mu maaso. with the conclusion next Sunday. Ne Sande ejja. He's coming to show us next Sunday Ajja okulaga Sande ejja. why is it the blood Lwaki musaayi? and what is the blood of our Era day. omusaayi gw'olunaku lwaffe kyeki. Then when we get to know that, Era bwe tukimanya ekyo. we shall know how to apply the Tujja blood. kusobola okumanya engeri okusinza okusewa omusaayi. God bless you so Mukama much. atuwere nnyo omukisa. Time is against us. Obudde butuweseewo. But I appreciate everybody Yeesiba nnyo buli muntu yenna. that has been watching us Abadde atulaba leero. and everybody that has shared this service Era wagabanye ne saabisi yaffe. to everybody. Buli muntu yenna. May God be with you. Mukama atuwere nnyo omukisa. Till we meet again, Okutuusa naawe. you can call our pastor. Gamba musubaffe. You can call our Osobola pastor okubira ku musubaffe. at 0756 0756 34 34 69 69 93. 93. That is the Airtel line. Airtel ye. MTN line MTN ye. at 0772 0772 45 45 78 78 70. 70. When you call those numbers, Okuba enamba ezo you can reach direct to the pastor. ojja kusobola okutuuka butereevu eri musubaffe. He is willing Mwetegefu n'okukirawo to answer your calls okukwata essimu zo during daytime. mu biseera eby'emisana. When it is night, Buba bwakiro please don't call. tuba bambi mu kafyu. God bless you so Mukama much. atuwere nnyo You omukisa. can also call Pastor Julius Osobola okuyita okubira ku musubaffe Julius in case Mukama. pastors' lines are busy. Just singa omusubaffe enamba zibeera bize nga Because I know a lot of people call him. kuba mmanyi bantu bangi abamukubira. But in case they are busy, Naye ziba nga ziri bize mu nko. you can reach Pastor Paul Julius Okubira ku musubaffe Julius Mukama. at 0782 0782 99 99 55 55 37. 37. When you call those numbers, Ku namba ezo we St. Eagles Church St. Eagles Church will be ready to answer your ojja kuba calls. mwetegefu. God bless you so Mukama much. atuwere nnyo omukisa. Stay well. Sigale bulungi. Wash your hands every day. Naabe engalo zammwe buli lunaku. Keep a distance. Mulekeewo akabanga. And we shall overcome, Era tujja kuwangula. because this is not the end. Kubanga eno si y'enkomerero. I love you so much. Baagala nnyo. In the name of the Lord Jesus. Era Mukama waffe Yesu Kristo. Shalom.